Zula, más o menos, chena, pues Zula, más o menos, expresa. As usual, as always, there are my kind of unbogged gather gather to my mother about sending a numa. If no new year, I think, poor like a Maluchi, employee, Jechiro, employee, Yechia. So, as always, you know that kind of weather, they turn you sending the wedding, that sending you got the web to tumble like airborne diseases, but tumbling you so. A table tumbling like Makua gave off. So, Seniga Hanuma. So, I don't know where we want Numa. So, I tell you, we will get a mass of Gavagam, your steady on Jagger Singer, so, or whatever Ness Seniga and Jagger Singer, so, Mokolechi Tagisa. Mokolechi Tagisa. Otherwise, I love you so much. Mwena, but to me, the con yon dollar. Sigenda kwogera bingi olwaleero ekoseniga numa naye program gye tugenda mweno part B mwalabako emabega eri mwana bawala omwana omu omukyalo omu bonna nga bali Dubai bonna beerumiriza nti no beeroga ekisinza okunkomyawo program eno nti ebintu bino biyingiddemu n'abazadde abazadde b'omuwala omu bamuyita Maggie bankubiddeko ate n'omulala gwe bayita Fiona naye ate naye n'abazadde ne bankubirako. So kati kyavudde mu baana nti kyayingidde mu ki mu bazadde nti ogenda okuwulira nga buli muzadde agamba oyo bw'atafiira ku kyeyo oyo bw'aba nga alemesa omwana wange bw'atafiira ku kyeyo kitegeeza this is one of the ways lwaki tulaba abantu bangi bafiira ku byeyo ne tulowooza nti bintu bya kusaaga. Mukiraba ng'ekiboozibooza ekiri awo nti bano balwanira omusajja naye kisobola okuvaamu omuntu omu okufa. Because maama w'omu gwe sitagenda kwatuukiriza yankubidde n'essimu n'angamba ne bwe kiba kyetaagisa okutunda eppoloti jagitunda naye oyo tajja funa mirembe. Kitegeeza abantu abasatu bano abali mu this kind of dilemma Cindy ne wayali ne Mr. ne Mr. G gye bayimbako. I mean the dilemma to tell you the truth. Okitegeera. Kati abantu bano abasatu abali mu dilemma abasatu abawala babiri n'omusajja omu kkiriza gaana ku bombi kuliko obulamu bwe obujjokosebwa. Because abawala ababiri buli muntu bw'aba ng'ayagala kusikajja addawe ate nga buli muntu akulaga nti ne wekiba ddogo wadde omu agamba mbu ye taloga makamata naye ate okuloga is not going and bewitch okuloga naye mwenyini nyini bw'otambula n'ogenda mu ssabo n'otandika okweraguza oba otandise okuloga because ebintu bye bakugamba buli wagamba muno musimanyi ntambulirako naawe oba otandise okuloga because ebintu bye bakugamba mu ssabo tukola kino kakati teka wali sente kakati wanda wana amalusu kakati weevulungule kati jjamu empale tukwebakeko ng'olowooza biba bikola kyebyo goyinza okuvaa buvinedde would you think it just goes like that nti obwo obulombolombo bwe bakola just wa like that kiringa ogamba nze mukyaki mpaayo ekiweebwayo naye sisaba ngendayo just ninteekayo ekiweebwayo kimu kyekumi n'enva kwe kusaba bubulombolombo that is praying is not all making noise tokutera noka ba shankara baba no so in all possible ways no nyenge lije tulaba je tusobola okulaba nti we call this art because twawuliriza mwana muwala gwe bali bayita Fiona mu video zenga agamba nti no bamusindikira ekintu ebimukozesa paka nakati ngezaako nnyo okulaba nti no kikigwa naye agamba paka na katiba kyamusindikira ebintu ebimukozesa sigenda genda mu flashback naye tugenda kuwulira kusooka but b tugenda kuwulira ku saidi ya Maggie yoyo muwala Fiona gwe yali alumiriza nti yamusindikira ebintu ebimukozesa eyatwala bbaawo. Maggie katugende director we bwati bwanyonyola mu story ye kasoke mu ka audio akasose. Hello. Bulungi nnyo. Basuzotya sebo. Bulungi nnyo basuzotya nnyo.
nsonyiwa ejo nabari no bushungu maize ndi reacting amangu yisaidi yange mbi nemba densa bakugira ko nawe ku bintu bya fiona ibi byagamba police za mukwanu tali nsabera obi recording nga woli munna mawulire oyagala mbi recording ya osigaze evidence eyo kale katika recording kale kuva ya kati ni kurekodinga mama aha mwami kakande nzenze na kagwa mabreak mama anasema ndio mambo mmm anasema nyoko nkubide mbade ndi mukola naye tugene mas it's okay kubanga nange mbade yakalompe time omupenzi kakaneye kwanza je audio za badde nyingi ze masindi sene ne guy ne ngamba kamsoke mukuli nga ngale ngamba kamsoke mukuli ya vone Nelson ni molese yo era ngame na ngamba gyo mwami wa mzemu vune ngamba olachi ro na kuri recording de Nelson nga nina yimo bulili ushtegera ye na badde njaga lo manye nti oyo mwana omulaba Fiona kantanikire kumulamwa mwana ndo mwana de Nelson mu bulili mwenyini ya ne audio ndo zawazi ulide nga mubuza tikunze ne Fiona wasoka kwa nani ushitegira ne njagala omanzi nkuvire je twatandikira ne Fiona ne Nelson minze Nelson namsinkana 2021 nga tubira ku bizimbe byeriranye Nelson namale banga nga nkwana mwami kakando omuvubuko oyo teyanzijja muko ku mpale kya neba kakunga wakula bwe bakula abawala mu Dubai ne tuberawe banga na ye ne tuberawe banga tuberawe banga nze Nelson mwe yambulide 2022 ne muli ebintu ya ebanga yo yona yona nga kutaka musene nga tabirya shia nga nonya kyecho munange ne brother we yali awakano yogo awulida gambo ne muganda we yamubuza nga aliawe ne brother we yali awakano muganze mazi samula bakomerere be mu period yo kunonya emirimu na mala funa mirimu ne nse tolinga ze kubira mazima ne Nelson ze kubira mazima amaize simanyi kogera nnyo bingi njogera mazima kitofu ne mbera wawo na ye ne tubeerawo time etuuka nze nali nga mbeera mu accommodation abeera mu accommodation tafula mu bed space nga bwenva ku mulimu nga wumanyi ofuyo nga ngendayo nembeera yiwa Nelson nga tabeera na Fiona nze samusanga na Fiona era nakuwerezaako audio nga ngamba Fiona namukwanirako onulayini amaloboozi naga kusindikidde kyova naga kusindikidde ngenda biwulirizaamu byonna kwanza bwaba debude ba kiro nyo nga na nkoye na ngamba magi Fiona nina mwagala te chitufu Fiona ya mwagala nze nga ndi mu accommodation na ye lwaki ya ukana ne Fiona ezo yali byabwe bameka babiri naye nze nga yensonga jiyampa ya ngamba gwe wandetire ebizibu nakwana nondwisa nonsuulawo nga gamba gwe kati nze kenakola keba ya nze kenakola kebaita akadda nyuma oshitegera taata nzeke nakola kebaita akadde nyuma bwe nalaba Nelson yesuddamu ne tweyagala ne mbeera mu accommodation ebbanga lyonna nga ndi mu accommodation nga mukono sikimanyi nti Nelson wakatabeerawo weyapangisa naye nga wendeka ekintu nga wenkisanga kyeva mubuuza Neri fenoyo twegattira ku sooka nze mukwano ninga mumbejja nze nga soza ekyo kyo namugamba Fiona nakimugamba ope namugamba nze nga mmanyi omwami buli kimu yakikola ki yangamba awali waliwo dobi bane obeera gwe oyoza eno Dubai kumbe Fiona ye yayozanga ya kati mumu Nelson yandeka ku buliri agenda agule emmeri zizo odyo zewawudde nga muwe mula Nelson yandeka ku buliri agenda agule emmeri ha Fiona ako nangamba lina erinnya Shakira nalirabako mu bintu bya Nelson Nelson yangamba omuwala yadda Uganda ono baayawukana dda ne nnika za Fiona byonna nze mbirina kuba yali Nelson we yali avayo yajja ebintu bye byonna byonna yajjayo n'ebintu bya Fiona nabyo najja nabyo
nga omaindo za mukono oba Fiona yali agala kulaga bijulizi nti omusajja abadde abeera wuwe okitegeera Fiona ekyo yakikola intentionally yakikola kigenderedde alumyani nze mpulira taata omwana oyo omuwala nangamba gwe ki Margaret gwe ndyose nenkufuna ampita ki Margaret gwe ki Margaret gwe ndyose nenkufuna nemugamba ye gwe Fiona bulijjo gwe mpulira lwaki ate weyita Shakira okitegeera nemugamba Fiona tojja kunsobola kubanga nga sinnafulumya kigambo senga obadde Dubai wandize nofuna obujulizi nti Margaret am correct 100% ye yaliwo nze senga obadde Dubai oba senga obadde olina omuntu akuweereza Dubai nze nandimuwadde nti gende wano genda wano obuzaani yalumbanga munne okitegeera bw'oba omuyina ndatogera mumaaso kati nangamba tegwe ki Margaret gwe nakunoonyanga gwa gwe si gwe ki Margaret gwe olowooza bulijjo tebakungamba banneiba nemugamba banneiba nze nembuuza Land Road ate nga kituufu Land Road waneeso ne audio nkyaziina yamugamba wanewanga atali mumagi tewabanga muwala jja nga nnoonya kitegeeza ki eri yakuwa Fiona wanewanga atali muwala mumagi tajjanga nga nnoonya nitubeera wawo ne tuyomba Fiona ekyanyiza yatadde audio zange neezze teyazikoze eki ate weyabanyize mabitereka mbadde nga nze sibitereka mbadde sibitereka naye ne lisoni alabika abiina era nsaba omugambe mpaku audio z'omukyala naani wali obyampeereza wano ngaba nga mage yagala sala passport nazo nzeetaaga toddamu kummanyiira twawukane nga baalugo tulabe kunze n'oyo omuwala gw'oli naye gw'onaabeera naye toddangamu kummanyiira tonsiruwalirako ssebo ntuuse muli mulumu n'ajjako essimu n'agijjako ntegeddewo ssebo kati linda ekiddako enkya ekiddako enkya ekiddako enkya ogenda zisanga zonna zonna nga nzisazesaze sigenda kukukweka kankikugambe toddamu kummanyiira mala okutereeza wano ngisale bulungi toddamu kummanyiira twawukane nga baabigo ate njagala ssente zange kufaana kuwona njagala buli kikumi kyange kye nnakuwa osigale ne mukazi wo mbeere bulungi mbeere mu mirembe weeyagale bulungi tulabe w'otanoonye tulabe w'otanoonye gwe musajja gwe weepanka gwe gwe muwonge gwe weepanka nigwe weepankirako e kisajja kinyoomi kinyoomi nga w'okiwulira kamala ogisalaasala tulabe w'otaddewo na Uganda bigundi na bipapula ne visa tennaba kufuluma tulabe banakusaba passport gy'onaagijja kankusiraanyize eddala otisimanyi basala passport Fiona ezo video nazo nanti muyita kandi ekinnuma essimu yange ya iPhone yafa nange nina bingi n'essimu yange yakola ki Fiona nga ogezaako okusala passport biki biki mami kakande ne gali ya Nelson oyo mwana nze sijja kulembeza nnyo nti ddogo naye nze nzikiriza nti lyali ddogo eryatutabula ne Nelson nangamba Margaret katandika butandisi ne mugamba Fiona ate naye agamba gwe naawe weewaana mbu oli mulongo era eddogo lye eryabatabula omusindikira ebintu ebimugambe lwaki odio ze yazijjayo ama okitegeera lwaki odio ze azijjamu n'atekali zange zokka mwami kakande kyovula mbadde nsaba bw'oba olina omuntu eno Dubai omukonekitingeko nze muleeti ewange muleeti wa Land Road wa Fiona muleetiabantu banyumye Dubai eyo kandabe benja okulaba abeesigwa mukano nyamba kuba njagala okiryalinga eyanze nva mu famire ennene nga mugamba nti tojja kunsobola ate era tansobodde manyi baki nekkiririzamu titansobodde lwaki adduse ku mpewo nga bulijjo abadde annumba direct yandeeterako bankube nakuba sisita we nasula n'essimu ne mugamba gwe mulumba mulumanyi omukyala yaliwo yamugamba Fiona Nelson abeera ne Margaret lwaki Nelson tomulinze ewuwo nfa kyokunoonyereza munno mwami kakande bijja bitya omukyala oyo nali nkola visa yange yanneewere yangu omuvasite oba obuyaba n'abaana abali mu Dubai kali wali ovasite bike ebyo ngaayagala mbeera omuku abatasobola kufuluma Dubai abatasobola kufuna mulimu ngayira nga ntya katonda yayitira mudogo yakola ki okugiremesa ya yayitiramu mudogo omanyi lwaki nkwadde mama wange oyo mwami kakande mama si mama wange ddala ni mama wange mutuufu omanyi lwaki namwadde enamba yajja kwogerako naawe omanyi lwaki namwadde enamba yo
byasuka Nelson n'angamba Maggie fe nagenda kukola buli kimu okulaba ngodda ku zero nga bwakusuubiza nambalira abawala Fiona n'angamba namulemesa Mariam namulemesa Simanyani Silivia namulemesa Suma na okitegeera inabambalira bwe yabambaye ne mbuga kati mukwano nze togenda munnemesa ne mugamba Fiona ngenda kukule konkole buli kimu ebigambo bya Fiona buli tayitoli mpangula ne mugamba nze siwangula mbuze ekigambo ekyo lwakinki yimirira munnyo nva mu maka malokole olaba namirembe kasedreyo abagiweereza mu famire mwenva era mmanyikiddwa nze kyovala nabye audio nade nanyize nyo nakusabisa okwogyeyo video mmanyikiddwa sijja kumanya abanene banene naye senga omuntu oyo antuukako njagala nkuweeyo abantu nga babiri ngambe genda omwami gundi obuuze omuwala ono famire eri etya famire yaffe teri nyumba yaddogo naye mbiyingiramu ntya ku mwana omuwala oyo mbiyingiramu ntya kuŋŋamba ti ngwe muvasite ate visa neegaana okitegeera olwo lwe ntandika ozibuka obwongo nti visa yange twali tukola visa freelance olwo lwe ntandika okugamba nti ono omwana byabadde nga ŋŋamba bituufu abadde nga neeyolekera live kati gwe alina audio neeza abadde annumba live ngajja n'akugamba live nze njagala ompa abantu nga siyimuse mwami gwe nsaba ompa abantu nze mbalagire bulagirise mbagambe mugende anti kati nze nsigale gyendi Maggie nze kyembuuza owangu enkuwe namba zi Maggie kyembuuza nze wa omuntu gwendaba abasinga oba confusinga wano onansonyiwa naye Nelson omanyi lwaki Nelson yakolako ebintu ebimu ne Fiona kozi nga ndagaano bekinalaba endagaano y'ennyumba y'ettaka nti kati omusajja bw'otandika okudda ku siteepu eyo ekola n'omuntu ekintu obanga mugasse ne bw'oba otaddeko lukumi obanga alaga nti n'omuntu ono mwagala nkwagala mu bulamu bwange olimu pamanenti kati ate sokumanyi nange nkubuulira oba ontegeera nti nze Maggie wenzijja n'entandika okugamba no Maggie omanyi leeta olukumi nange ndeeta olukumi tugule poloti kitegeeza njagala obeere pamanenti mu bulamu bwange kati ate yakikola kwoli namuwa essuubi eribeera naye ate nga nawe by the time kyeyakikolera ekyo ate nga ali naawe ng'akyali naawe nga talinakutaa mu mutima nga naye mu mutima nga talinakuta ate ng'akyakukutana kati ate nga bw'omanyi nti ne Dubai abasajja babbula abategeera si lwakuba nti nokibabbula bona naye abategeera basobola okubeerawo ne mutambula embeera muli oba ontegeera kati oli bwafuna omuntu bwatyo alwana bwezigingiza oba ontegedde kituufu kati nze ndowooza singa Nelson yasalawo mulundi gumu n'agamba omanyi Maggie nali naawe nali nkwagala nnyo naye by the time gye twakola bwe tuti ne bwe tuti nafuna omuntu omulala kamute negwe oba gwe oba ontegeera kati nze ndowooza weewaafu obuzibu gw'olaba otya kituufu mami kakane nze ndi mukazi ategeera omanyi lwaki nayitako Fiona oyo nemuga Fiona nsaba nsinkani wano ku bus station togamba byangamba gumasiikini gwe nze nga njogera naawe gwe kimagi gwe gwe kimpi gwe kiina ebibalabe gwe kitalina figa nemugamba sirina figa naye nkutambuza akanuna ginnaki nze byebigambo byange njogera nnumya kati gwe lwaki muno omutambuza kamagiai omusajja yanfiira muno lwaki omutambuza kamagi kiki okuwasama mu buliri oba ologera wa endowooza yali nalogera mu magulu kyogamba mu magulu ogira olimuka edda mwami kakande kubanga nze olaba nawulidde ebintu bifenanga kugamba namusindikira amalogo embwe bintu bimukozesa lwaki wasindikira munne ebintu ebimukozesa
mwami kakande gwasi ngu mmanya aba sawu nsaba tuwelewele ufu gwasi ngu mmanya aba sawu nsaba mwena kwa sawu obuze amanya zangu bafunye nevi fana nimbilina ya obuze mwalo ni ya kakola fione bintu bimeka kati kwa wali ugeze kwa kumustaroma chitufa ugeze kuloga fiona obawa yotu miyeko mungu ate ya inane video nga zamsale chagala nenga chagala wali musala hura because of me Nelson ya zidina jaziu uzako Nelson ya ina video nga alimustabe Uganda Nelson ya ine vintu vyo na kati Nelson ya dangambi mbi mwulekele mbi vemu naenda banga sola bide kila Nelson na chakwe rungi ya saidi ye ushita gira wamae na yo wenda nkubi na njako ugera kona ye ee njako ugera kona ye mwulese waka kakati ndeche mbuza gowaliolo zeko Fiona ndeche njaga atukira mami kakandi uli Uganda ndi Dubai nsaba utambule tata ate nsaba tuweleba mazima mchune echintu nda sisa kubira saidi iye nsaba tuweleba mazima todde kumpeo ngawe bateka yuti gunogu kazi gumagi gulugu gulugu njagaleze ogambo mwala Margaret takwa tanga kumu dagala ngaruga Fiona nda ilanga atia katongi njamu gulumiza siri mkusa kati sa wazino kambuze sa wazino Nelson ya aliwani because magia gundi gundi ya Fiona agamba bwagenda Nelson wasula wala gano tewali wo mukazi yenna wabera wo ba rush wala gani tewali mukazi ngata abera wangi nsaba chubuze echo Fiona mu audio ye ya gambe neri yande kama rumo ya ina sente sasula rumu ya Dubai hati nange chembuza uwe wan confusing nga aji bana ola wanamu abantu ba mweba interview abantu wale tangi mitifoka mbabuze mtu nga temuna viteka kumpeo uyo mwana ina rumu isasula rumu esumi ya ngena jizo laba kantuka gama anti rumu umayi muna bupatisho ni west start wa world stamp hati yera ye rumu muna angu mwa asula kati nange nsula murumu kubanga nange sisula wabweru ate lanze ni namugambe vigambo vini mwezi njoke nyo mkuduru kani namugamba mama guwa asula mupatisho bakuleka wabate ni wajua wangu wa page space achina angira kulisa wachavula mjavula hundi mambia page space wachite gira mwami kakande omwalo ya ino lulimi urujozi chavula wa mze simpulo zeko wabula I've used my tongue siku teko mtaka katiku mwembi ania na Nelson njagala nyo kogela ni Nelson ya mbuli de kumwembi ani gwa ya gala aleme ba confusing a mwembi nzendaba nga Nelson asare wo ye confusa akere kumacha na chamremo kutegira akere kumacha ite ai ngo musajja agambe nti Fiona nali nkoleganye ko nawe siganye nali babera nange neri abera wange tubera fimbi sije gamati abera wange Fiona ya inabe yari seye mabiga tija shita Nelson ya mje kengwa yezi na ulide mungu maize sabi mazema ni ngampli zebi mbi ya bulimba sija kulimba chovula sabi wa denyoma tu zebi mbi ya bulimba sibi wa bude na ulide nga agamba mwene ngo ye na jana atu wala kubiri ebibe nae prosesi saji manyanzo teke de prosesi eriwa bwena vama accommodation inezi la wawewe nga Nelson tati asobola kuza nyadati kunimba kiate ngo izi wadobi yoko chitegira nne muka maneo sana wako uri onjagari ngo izi wadobi nzagala wano andika tinza chensaba nze ngachime kile wadaba mkwano za chensaba binobio nabio no kugwa o Nelson ya kwa tebu lichalo wo zanti no strange esobolo bwabanga mu butufu awulira tacha ayagala Fiona obontegeera bwabanga mu butufu bwe mu mutima gwa awulira tacha ayagala Fiona akwate buli kyawulira nti nno kyekuusa ku Fiona bwe kibanga baina kibakolawo anti za kyengamba mukozi kyekiretera oli anti ngamba anti ngamba gwoli mukyala noli mukyala munno oba ntegera kati nawe mwenyini nyini kikuyamba ko nga tasobola kuntegera Fiona anti gwo kikuyamba Fiona ne bakizi tasobola anti mukwano kizi bakyakulembeza anti ze namuluga
Ante mkwano ze chengeza ako gamba. Kuchitegira mwami kakandi. Chengeza ako gamba chechi. Mm. Gwe kino tochikole la Fiona. Wabulo chikole la kwa kuva mu confusion yenu. Obo ntegire ye chisi. Na hizo sisi munti neri tochino mkwe wasa wa mo chitegira. Ante chengeza ako gamba. Lualero Fiona yakoze kino. Echokuteka maulire. Enchato manyiki. Ante mpulira enchato manyiki. Kati mufocho kipinga ini ngeri nyalyo litambulira mu daire mu bintu bwe bityo yakiri goti sorting out ompulira no gamba Nelson maybe because of this and this njaga tukirarify inge bobocha oine kintu kyone cha Fiona Nelson yakimudize bobanga ina sente za mubanja batule ku meza bakanye ntino ngenda kusasula bwenti ne bwenti bwabanga ino ba poloti oba chichiba kanye ntino ngenda juku disabwenti bwabanga Nelson ya uli anti Nelson bwaba uli ya mwa mwami kakandi bili ne muganda wa Nelson afiyo na abele mwerufu ni Nelson ya abele mwerufu nzo kusinzi langa Nelson wa nyinyo nyola ze kunyo nyola katingu msaji ya iwa akulachi kubaza na mugama za sigata na msaji ya dechikumi ogumkwa ntekunansiri wazo kebedira mwe mbwe lukumi rwe Uganda tetubugatta nga kona Nelson nze Margaret ushitegera mwa mikaka ande na mugama nayo mwana ono mwalina obu kwa enkola ganna ye enuje ushitegera omuntu mtukyo gatta no musajja sente mbamba te mukolagana nnyo ate muba mubadde mwe yagala nenga Nelson wabo manyi Fiona togenda muwasa rachi tokwate ebintu bye nobimuwa oshitegera nze bye bigambe bange binagamanisha Nelson nanga mafiono yewe yava mu cyumba nze namutera mu visa be namutera mu visa sente zange yazinzireza owulira ndoza anti kati mukwano za chenja gala tobona banze kugambe recording njagala ebintu bino tubinyume japi impereza osigaze ODS ezo nkusaba kusabi nze chengamba mukwano ompulira Ugwe mburi nanze sina kuzibu ne mwana mwana muri bachala babiri nze jogera kan imperceptive yo musajja nti fe basajja twatondebwa nge bisere bisinga tulwawo okusalawo ya ate tanna tuka neri soni achali muto kati we banga tulwawo okusalawo nti nyizo okubera ngo okugulu kuli eno nayenga neno waliwo okugulu okuliyo nti ono mwagala ko kino ono mwagala ko kino because fe, mwena muli bweru ate bweru kuyiya kati kankubuli mwami kakandi mwami kakandi Fiona wa sente mbuza batya Fiona ya ngamba kina bite sana guya msaji ya kwe na mugamba mkwa nze nina kuzi waba ngamba umusaji ya kuwa si umusaji wa nze yinkola yange kati hivyo na vyo namu mfocho kubibe ya mu ayiranza agena na mugamba neri mkuwa sente za angore ke maginero achitumulika uchite gire chechintwe mkuwa sente za angore mweso nyue omu walo ba yes siya kasete vete zimuluma na muidaga mamugwa msaba sente siya kasete zimuluma kati zimuluma kubela nize mwa sivina nze chengeza kwa bagamba mwembi muliba wala omusajja omu nze ndi mukazi mukuru za siri mwala anti mwe mubereyo muri bawala fete bora batuba yika aba abana bakadamu nti bwe ndala bwe mubereyo ke kesagala omusajja omu abafule mwembi mbu mulabikanga abasi trust me nze ngo omusajja ebintu byekugamba nga ndi naawe mu buliri byebintu byebimu byebintu byebimu byenkwogerako era nga byanderisa ebintu bikoleko ebimu bikanye naye nani ne Fiona we ati nze chenja ndigwe nawe mwenyini nyini olina tula wansi obuze Nelson ng'omubuuza Nelson omumutima gwo owuliro kyayagala Fiona
bwolaba nga kandika audio kena kuulidde anti ekyo nakuweleza sabo kaudi nze nkubuulira mazima nkubuulira ng'omusajja nebisomi singa tawulira mu mutima gwe takyayagala Fiona singa Fiona tamanyi Nelisoni waasula otegeera ekyo nkikubuuliremu lwaki Fiona amanyiiwo aha onzikiriza kikubuulira nti lwaki Fiona amanyiiwo Fiona bwe yawulira nti Nelisoni abeera ne Margaret n'ateekako abakesi Fiona yagaba ssente mukwano yasooka kuwa muganda wa Nelisoni Fiona yagaba ssente yasooka kuwaani Maggi muganda wa Nelisoni Maggi ngenda kusindikira ngenda kusindika kwezimu ku audios eza Nelisoni ngayogera ne Fiona nsambi agadde kuyingira mu mukwano gwammwe wabula ezimu ku audio eza Nelisoni ngayogera ne Fiona nze mwengambira nti no Nelisoni ya kusingo confusinga alaga Fiona kitufu mami kakande ze sigani alaga Fiona mu audio zizi na alaga Fiona nti no wali aliwo yeka naye ajira muwako time bwaba mwagala ajagenda ngayo just in fact Nelisoni ni ajeno na playinga sexy na dayo because nze na playinga sexy na dayo kakati echo kwa kila na wakili nga Nelisoni ya jene wa Fiona na playinga sex atena de uo mami kakande echo nitu shino nishimanyi bati ya nze nene nakuze sivira waka siyo wama kwenkula na yesi wekuli nakuze sivira waka mwami oiza kwa tana agende wani wa Fiona mbira kumorimo ya era mugamba ndoza mvude wakati uli demirembe era soka kuata bifana nyima gekera okumpa iliza ndi mbuliba nga olaba bya mulimba nange byakola shi byakulimba ya naye yo mwana chamule mottegira nze nangamba ko Fiona wabo ina magezi wononya msaja wakuwa nali soli tali rede kusetoling pati gulu wacho li nali soli tali rede kusetoling gulu wacho li nai upasta hii obako kwa just sex omwagala kocho mtu gotagena kubela na yo mwagala kocho sio mwagala kocho omwagala kocho Biona. Ati kati omuntu ati Maggi, jaga tubere bantu akulu. Omuntu gwotagenda kubera naye. Ati anga sina tukagamba nti ngenda fumbirwa. Ati kati gwo omuntu gwotagenda kubera naye. Nga gwo uli nga gwo tali naye kusetolinga gwo lwacho oli naye, lwacho wastinga your time. Nga ato yagala muna mute, gwo oli naye, gwo lwacho si gwa muta. Kati kankubuli lwaki sita Nelisoni lwaki sigwa muta lwaki oyagala mujja oyaba muta gwe byayingira muti Maggi ndoga Fiona nze nayagala kuvinga Fiona ne mugamba Fiona sikulogangako mami kakande sabobere wa mazima ekigezo kinnumye nno anti era ndi wa mazima nawe in fact nze ndi kusaidiyo joba otomanye nze ndi kusaidiyo nze njagala kubanga olaba namugamba sikuloga naye empisa zo zezakwawula nani atenze mwami kakande sijja kudawona okusaza Nelisoni tanagunda nago linga I don't have that time lwaki Fiona abawala bonna Nelisoni bakwana bamayi bakyale bedde ku Maggi saba nawe okyebuuze ayagala bwe tuba tuzze gundi ayagala nja tulono n'oli okitegeera kakati nze nange kyembuuza Maggi nze muli mu kwogera naawe mpulira ng'oli muwala mugezi oli mukyala mugezi kati nze awe nange wenneebuuliza nti omuntu omusajja gw'omanyi nti naalina abakazi abasukka mu babiri ate nga nawe omulaba tali mu kimukya gwe nawe olaba nga togeza lwaki gw'omuliko anti ze egambi ekyange kyamangu kinze mwagala lwaki oyagala omuntu alineze ebintu by'oyogeddeko ebyo alina abakazi bangi ate nawe omulaba tasi omuntu lwaki alina abakazi bangi ngenda mujjawa kakati lwaki toya bwobanga nawe omwagala era nga tolina wajja kujja atalina bakazi bangi lwaki toli rede kusetolinga naye nze bwaba reda nange nsobola oba redi kati ekitegeeza oyagala ondowooza olaba kati gwenkufunye Maggi
Esitegeza. Kanti leka hanti mbate mkujira. Sagala chino, sagala chino choyo gira mbo gamba. Mbo wagamba Fiona mbo Nelson siye musajia guwandi seto linze na ye. Ngate na awo liredo kuseto linze na ye. Iya, mbo gamba mwami kakande. Eno wacho chingamba. Mbo chingamba. Hmm. Olabo mwano yu, mbewanga tasenje ni wako labi unina. Hmm. Nelson inamu kweka wasula na mpika kabani. Ate na atwala time eno nyamagi asula wabinde mtu mbekugama kononye kubantu boine Dubai nze mbawe manyanga simo se kuba nabo sinyumya nabo bajja kubulira oshitegeera audio zaabwe nze mfuwa tesimya neso ni mbuliriza ne manya kati na nibi ne sina chakula chi kati za chembu za magi sina chakula Nelson Nelson bwo bola banga Nelson kitufu ubwo mulinga kwagala gwolo za lwacha atambula na agende no nafuna sex ate nafuna sex chicho cha atafuna uwo eche sini nza chika ranchi inga kwa tita mufuna kubanga aa mufuna nza chengi namba Nelson ya ze uwo na agende wa Fiona nafuna sex lwachi agende yo nafuna sex inga ataya gala gwe kati nange chimashi na mene nkwe mwe mkakande vene mchibidi confusing inengo mtu wali wakati adio kati gwe wakula gati Fiona namuta namuta audio gena ziuli na nazi rikodi nze wa mechiro nga mbuza nene Nelson njaka rosale na nga basa ngana mse omo chitegira kweza sanga na mbera na ye mbera na we mkazi gwe na ito kulati na ito sima kakati gwe wabanga toli rende kuta Nelson gwe lwacha ya gala Fiona ya bari rende kuta Nelson lwacha tamukiri za muembi mubere kunu msaji mwagira Fiona maini wachi oba ata Nelson wata muta Nelson ya joku sala o oshitegira oba muta oba tamuta ya jostala u nze chenja gala chiri ya chintu chimu mwa mikakandi mkuli la mkwano nze chenja kula siche gana siku watanga mudagala njaga lobeke chintu choko le chineni njaga lobeke chintu choko le chineni chonze nchuku sabi siku watanga mudagala chitegeza nze chengenda omwende kwa gana Nelson ngenda boya siba kati nze mbuza go wategera otyambu go wategera otyambu Fiona ye yasiba visa anti ke mba denjaga lokutu kako Fiona bwemba njogera na yangamba ate chichiji na mova stage ate bwe chitoja funa muri mwana ku Dubai ebi abingamba iron eyes simu mungu kusimu kusimu abiyogera nene kumaso kumaso abikulashi abiyogera ojja kundaba oshitegeera oshitegeera bwoba gwenga nawe oli muntu olaba omuvubuka keni namunoonya twaline Nelson Fiona esimu yali ya Nelson ejeeki ya Fiona yali ya Odinga oshitegeera nesi kubirangako Fiona simu nali esimu Fiona yali akubide Nelson oshitegedde Hello? Nimugamba mpesi simu ani oyo. Nimugamba mpesi simu ani oyo. Oshitegeera. Kwe kungamba. Nti. Magi, bakubato ubiriza. Hello. Network ebasumbwa nyo sometimes. So, ne Magi ne nyongera okwogera naye nga bwati banyonyola. Kaka ati atandika kukola kati netu wake vula vula kuma lebi ni mtu nanti olaba ye nesintu chanja gala ukwate mama wangu yomuto na yugedi na ye oba inajola gana ye njagala mama wangu yomugende mkwano tofayo we mwa katiza chemba den saba ye chemba den saba ye ngate tuna tu keyo yona yona soko nzikirize njogereko ne Nelson yono nze Nelson nina chengendo mujamu nchigendo kunyamba aha soko leke njogereko ne Nelson sama kubanga ati mwami kakande nze chenja wale ukuyambi wakusinga Fiona anzijeke dogoli ya nzisimu kula nkodo omanyi wa chinja gala bimudile biyakoze mbubu kola iche chintu nchisimu luganga ku
naye akoze ebintu mana ekisa kya mukama kyekinkuumi kubanga omuvubuka yangamba magina ono agamba okuluga okugenda kusendiika ssente mwesonyiwe Fiona tukole kimu une mulimu ne viza efulume mukusiitana viza yafuluma omukyalo oyo nnaka embuuse yadde Uganda ng'amanyi ndi lubuto lwa Nelson n'amugamba gwe Nelson ni mukazi w'omuwedde ali lubuto nagamba Nelson mugamba oyo gwazanyirako tamunanje sifuna mbuto sajja funa mbuto ku Dubai kati Nelson bw'oba omwagala lwaki tomufuna mu lubuto lona omage ombuza abuza mwana nzeera ebintu byange biri confusing naye nkyakola ye lwaki tamufunamu ye tamwagala ati kakati yafunamuko olubuto ne luvamu teruvangamu lwakolaki oba lwavamu nze simanyi ebyo byabwe babiri okitegeera sijja lumiriza nti teruvangamu biri byabwe babiri kati nze sokoleka njogereko ne Nelson kanyogereko ne Nelson mama wa Maggie yankubiddeko mama wa Maggie yankubiddeko alinga mama omuto gw'owulidde mu audio Maggie nga agamba nno nawaddeko mama wange essimu naye saagadde kuleeta audio ya mama wa Maggie because ejja kusiikuula embeera manyi nange waliwo wentunula neŋŋamba owaaye kati wachi naye kino kanne ekibi akakankyesigalize tijja siikuula embeera so ku lw'obulungi bw'abakadaama n'obulungi bwo just bwa Uganda n'omukwano ndowooza audio katugireke I love you so much obulungi obuddako tugenda kuwulira Nelson omusajja abatabula ono ye nga ye ayogerawo ki tugendagenda tumuwulirize but for now ndowooza muwulidde ku sayidi ya Maggie nga bw'ayogera agamba ye tali redi kuta musajja ate awooza omusajja muyaye ate tali redi kumuta ate simanyi talina naye future naye ate asobola okufuna naye future Today, we are going to stop there. I love you so much. Respect. Sikane. Atonaku. Oloko Sencha. Same place, same area. I love you so much.